mwasize mutya mujebele kuje mutusa kengalo ze sali nasif mwe bali kubanga mugobera omukutu guno amwe bali kubanga mutu wa matu ko certain pozi nebirowozo na bukimu kyenzo kubanga olowozaako nkakasa jemuli nanga alhamdulillah ndi bulungi mbasabira be munsabire birungi ko certain pozi nebibi abimponye kakati waliwo bintu mwe byewunyisa atenga byanaku omugagga owakachi owakaki ngaye musinga okubanga muli ogira ono yavudde mulambu ense eno kyewunyisa nti yagenze okufa nga mukazi we yafadda wobulanga takimanyi kwegamba yafudde nga mukazi we yamusooka okufa naye nga takimanyi era yafudde takimanyi nti mukazi we yafa bino byewunyisa naye ate nga bituufu era wembe kunnyonnyolo gyagenda maaso n'obitegeera weewunye omugagga ono owakaki obamanyiddwa nga kaki ng'erinnya lyetuufu ye Kaaya Kigonya ate mpozi n'ery'eddiini oba limuyita lino eddala nga ye Tomu oba Tomu Kikaaya Kigonya oba Tomu Kaaya Kigonya gemanya g'amatuufu asatu Tomu Kaaya Kigonya omugagga ono nga bambi ebisinga ebyobugagga yabijja ku kitaawe kosa n'okubanga ate mpozi baina embeere endala zibayitamu okubanga bakola kitaawe gwe bayita Crani Makaaya ono nno yali mukwano nnyo ogwaba rebo aba NRA oba kakati mwe gye muyita NRM oba ebbulula nefuuka NRM yali mukwano gw'abayekera ba NRA era nga yabalekera ebintu bingi nnyo era nga famire y'abano Pulezidenti Yoweri Museveni gwe bagirekera ng'omukuza eyabano Bakaaya ono yavudde mbulamu bw'ensi eno yabaddere emyaka 48 gyokka egy'obukulu era nga alina abakyala babiri bakyala be kwabaddeko Aneti Kaaya ku certain post ne Joy Bulamba Joy ye yava mbulamu bw'ensi eno nga Kaaya tamanyi Kaaya mugobedde takimanyire yafudde amanyi bakyala be babiri abaliseewo naye ng'omu yabadde yasiibula dde obulamu bw'ensi eno bino mbyogera ng'emawulire mbyogera ng'ebyewuunyisa naye nga kituufu kyajja kitya kye njagadde okuba nga nkunnyonnyola omugagga ono waagwa ku ndiri yagwako ne bakyala be babiri obulwadde bwa COVID-19 baleete mubusaagisa obulwadde buzibu nnyo ono omugagga yalwala COVID-19 mu kulwala COVID-19 omanyi ng'engeri ba famire oluusi gye batamanya kwegamba babeera bonna mu mbeera zonna omwami akomawe waka abeera ne bakyala be kwegamba abeera n'abaana be tachifuna mbuzibu kakati agenda okwezuula bagenda okubakebera nga bonna omukyala kosate amini omwami kosana abakyala babiri nga balina COVID-19 era bano bagenda mu ddwaliro eryali awo okumpi lye baali bayita basooka Nakasero gye bagenda okubanga tempo zakerewa n'okujjanjabwako wabula ate eno gye baava ne bagenda mu ddwaliro eddala okwongera okubanga tempo zi bafuna obujjanjabi mu kufuna obujjanjabi emyezi ng'ebiri n'ekitundu egiyise waayitawo wiiki nga 2-3 omukyala omu naawo naye wabula ate omukyala omulala ye n'agenda maaso n'okubanga afa mukyala Joy n'ava mbulamu bw'ensi naye olw'okuba nti ate ye Kaaya Tomu obulwadde bwali bumunyiikidde kwegamba nga ali mu byuma ebimuyambako okussa ng'embeera gyali mutetegerekeka ne bagamba tetugenda kubanga tumubikira omukyala we nti afudde kubanga kigenda kuba tekimuyisiza ddala bubi n'okuba nti embeera ye ejja kwongera okubanga yeyonooneka ne bagamba no tumuleke tetumugamba not until ng'afunyemu enjawulo oba ng'awulira bulungi olwo nno tuleke tusobe nga tukola ki tumugamba eddwaliro lyabaddemu baliyita erya TMR lirinaalya gy'abadde agenda maaso n'okubanga ajjanjabirwa kakati ebbanga olyekulungudde balaba omuntu tatereera omuntu talina nkyukakyuka era nga nawe tebasobola kugamba nti akakati tumugambe kubanga era nga tewali era nga omugamba mutuufu ayinza okuggwamu amaanyi n'akutukira awo naso ne bagamba tetugenda kubanga tumugamba paka ng'ateredde kyannaku titeyafunye mukisa guba nti atereera kumugamba mawulire ago gannaku oba kumugamba kyamukyalayo kuba nti yamuleseewo gw'abadde alinamu abaana babiri ye nno Kaaya Tomu abadde alina abaana bataano okutwaliza ewamu newakubadde mugagga binyonkondo bifeekeera kuba afudde mugagga abadde alina abaana bataano naye n'omukyala we wababiri
yeye yabusoko kuwanga avambula mbwense eno olona ate yamugobedde bugubi wabula kyekugamba nti yafudde tamanyi nti omukyala yamusookayo wiiki nga ssatu eziyise era baamuziika dda kakati n'omwami yagoberedde naye yabadde amanyi nti bakyala be gye bali era bagenda maaso n'okuba nga ate mpozi balabirira abaana n'ebirala kale gannaku nti weewuunya embeera eba etuukawo nga famire bonna bali ku ndiri kakati maama ne taata baafudde waliwo ne mukwano gwange omubambi obbi wange naye yafiirwa maama wayitawo kaseera katono da taata naye n'afa kitalo bambi bane si byangu naye nga bwatyo omugagga ono kaya tom oba kaki erinnya nno kaki abagoberera oba abagenda maaso n'okuba nga ate mpozi bamumanyi lyava mu mannya ga abiri gombiriri okuli erya kaaya ne kigonya kakati ku kaaya najjako ka ate ku kigonya najjako ki kakati n'alifuula kaki lyerinnya eryo erya kaki era mu mbeera eno abadde ne takisi emmotoka era muziraba eziyita mu kibuga ne ku nguudo ez'enjawulo nga ziriko kaki group emmotoka ezo zibadde za mukulu ono era nga zonna zikola takisi ezisinga obungi kosa n'endala ennene zifuso n'ebirala naye nga takisi zibadde ziwera ddala 15 obugagga bwenjogerako bw'aweza takisi 15 abadde alina n'empya ze yatumiza ez'ekika kya drone kubanga ze zifuluma ennaku zino 40 keza adde ayagala kuweza motoka 2 eza takisi era nga zino zonna zinywa ku petrol station ewali emmengo eya kaki nga wezinywa amafuta era nga walo ne parking yensimba naye nga otuukawo mutuufu oyinza okugamba paaka ya takisi ate bagizizao naye nga motoka za muntu atya omu abadde n'ebugagga ebyenjawulo omugagga ono naye eddwaliro we yamaze emyezi 2.5 erya TMR n'alya babadde babanja obukadde 2,300 obukadde 2,300 zadde babanja era nga ndi bakisoka obukadde nga 10,000 era okusinziira ku mbeera eyo n'ab'oluganda mutuufu batusinza bagamba mutuufu kakati embeera eno weetuuse ssente zino okusasulwa tulina okufuna abatukwatirako actually emaali yabadde asolo zisasula naye essaawa eyo yafiiridde n'okutuusa kati tewali asobola kubanga asayininga ku akawunti tewali asobola kubanga withdrawinga ssente tewali asobola kubanga akola kintu kyonna ku maali ey'omukulu kubanga ate essaawa eno birina okumala okuyita mitendera birina okumala okubaamu kkooti n'ebirala bingi nnyo kubanga basumulula akawunti ze n'ebirala kakati mu mbeera eyo abakulu bakyasobeddwa ono agenda kuziikibwa ndooza ku lunaku lugenda kwera lwakutaano okubanga aziikibwa obanga munaaye asisinkana omutonzi we kale bakyala be Annette Kaaya abambi ndoza asigaddewo ku lw'abaana saba Allah amugumye kubanga embeera sinnungi sinnungi wadde n'akamu n'akatono ebintu si byangu asigaza obuvunaanyizibwa bw'atamanyi ng'egi agenda bukwasaga ne waba bumanyi buzitowa asigaza abaana n'ebirala so kale yembeera gye bali mu kaseera kano yakinnyi kagobe naye nga bannaye twekuume nnyo newankubadde enseera bikanga obulwadde obwawedde naye mwebuli bulumira bukyatta COVID-19 is real twekuume stay safe mubeere ewaka womba temulina byakkola oba obirina wekuume sanitaiza sabbuuni amazzi kosa ate mpozi n'ebirala byonna ebyetaagisa banne mubigoberere musobole okuba nga mukwatagana n'embeera ey'okuba nga ate mpozi mutambula n'obulamu obulungi mu mbeera y'emu ssaabasajja Kabaka wa Buganda ekyamutwaziza mu ggwanga erya Germany nkakasa muyinza okuba mubadde mukyebuuza naye enteekateeka zonna zaakolebwa era okusinziira mu lukiiko olwasooka okubanga lutula olukyala lwe yakola mu State House Nakasero lwalaga nti byonna ebyayogera mu nteekateeka eyo byalimu okubanga Kabaka oba ssaabasajja Kabaka wa Buganda atwalibwa mu mawanga ag'ebweru asobole okubanga ayongera okwekebejjebwa n'okubanga ate mpozi zajjanjabibwa ate mpozi ebirwadde ebimugenda maaso n'okubanga musumba omuli allergy gwe baatugamba kosa ate mpozi n'ebirala bamucheekingeko balabe era kigambibwa nti ono yasitudde dda okwekera eggwanga erya Germany ng'agenze ku nteekateeka eno ey'okubanga ate mpozi yeekebejjebwa n'okujjanjabibwa mujjukira embeera eyaliwo ku mazaalibaage abantu gye bataasanyukire nwanirya nnyo gavumenti kosa ate mpozi ne Katikkiro yazigwamu ebiseera ebyo abantu bagamba layika ayagala okubanga ate mpozi akola ebuzibu
okubanga tayogera bulwadde bwa Kabaka n'ebirala. Naye ekikulu mu kyo, essaawa eno mulamu era talina buzibu bwonna, era nkakasa nti waba agenzeeyo okufuna bujjanjabi, katusubira n'afuna obwo bwennyini obwetaagisa ate mpozzi obunamubeeza nga embeera ennungi ate era nga yeeyagaza, nga ne omutunako okugambira ddala yes, ono Ssaabasajja Kabaka wa Buganda empologoma. Kale byebyo nno byenjagadde okubanga ate mpozzi mbagamba mu kaseera kano. Naye ensi bwetyo bannaayi, twekuume nnyo obulwadde obwa COVID-19, twekuumire ddala, tweke biteekamu malala na kubanga ate mpozzi tubisaagiramu. Ojja kufa nga tokyaza mabega kusaagako, nga tekikyasoboka, kakati tosaaga kati, wekuume. Nze salina sifa kumata kumi na mbiri.